Abakongo bakirabu mwenda abebetabye mu lukiiko lwa leero ku Sheraton Hotel era ng'ekigendererwa kibadde kya kussa mu nkola obukwakkulizo FUFA bwe yabateerawo era okukkakkana nga kirabu zikkaanyiza ssentebe waazo Kavuma Kabenge n'akulira emirimu Jimmy Ebiru Ssegawa badde ebbali akakiiko ka FUFA akakasisa empisa akaakaliga Ebiru omwaka gumu ate nga Kavuma Kabenge kaamukaliga emyaka 11 nga tebeenyigira mu nzirukanya ya mpiira lwa kuvuluga liigi y'ababinywera. Bawadde amagezi bajulire mu kakiiko ka FUFA akajulirwamu kubanga okulabanga babakendereza ku kibonerezo. Maneja wa liigi Paul Kabayikalamu yalondeddwa okudda mu kifo ky'Ebiru nga wiiki ejja basuubirwa okutuula balonde anaasikira Kavuma Kabenge ku bwassentebe bwa USL. Mu lukiiko lwe lumu abakungu ba kirabu bakkiriza nti emipiira egibadde gizannyibwa nga giramu lw'abadifiri abalonderere girina okuddwamu wamu n'okuzzaawo imabusi FC mu Super. Abakirabu tukkiriziganyiza nti ddala waliwo ensonga ez'omugumba ez'omupiira ezeetaaga okugonjolwa mu ggwanga. Tukkiriziganyiza nti mwami Kavuma Kabenge asooka ddeka ebbali ne mwami Ebiru nga FUFA bwe yalagira bakkirize liigi egende mu maaso. Naye nga mu kudda kwabwe ebbali mwami Kavuma Kabenge twagala okumusaba aleme kugenda mu kkooti wabula akozesa amateeka g'omupiira agaliwo akola apiiru naffe tulaba nti ekibonerezo ddala kinene naye tukakasa nti FUFA ejja kumuddiramu bw'anaakola apiiru naddala ayise mu mateeka g'omupiira. Balonze akakiiko k'abannamateeka basatu okuli Ali Ssekatawa, Isaac Julugo ne William Bakabulindi okwekenneenya constitution ya USL ne FUFA evaako obutakkaanya.